kitegeera abantu baddembe okulonda naye njala bino ebintu bibeere bya ddembe bya mirembe abamu tuleke fiirwa bintu byaffe abamu tuleke fiirwa mirimu gyaffe ffenna tukifunemu kuba still Uganda egenda sigalawo tujjabuze njakera ku makya nfenze mu Musenyi kitegeera naye mwennyini nnyini awagira abantu okwegugunga okukola okwekalakaasa naye mwennyini nnyini ojjava mu nsi n'ensi ejja sigalawo Uganda ng'abantu bebagivuddemu abalala bakyagirimu ali nabo baligivaamu so abamu bankufunye bubi kitegeera naga gravity waliikidde wakoze biki sinnalya kintu kyonna teri yampadde ssente kitegeera okukola ekintu kyendi mu kukola kino ekintu nkikola lwa bulungi bwa ggwanga kitegeera natunudde nga nina big following nga gravity omutujju nina abazze bangoberera nga nyimbe ez'enjawulo zimbuzi zakutudde nojjuza ekisaawe ekyakuzala kyekiri kutta enyimba z'ennyimba naye nga abantu bennyini nnyini nsobola obbabuusa nembaga naye bwe twekalakaasa tuyinza okufuna obuzibu ate bwe tukuuma eddembe ffenna tubeera mu ddembe tunyumirwa ensi yaffe kitegeera so eno campaign gye nakoze nalonkize yesterday abamu ne banfuna obubi abamu ne bannumbagana nze sigenda faayo kuba manyimiridde ku mazima ekitegeera ndi ku mazima bwe kintu kibi ekyokwekalakaasa kati mumwagala nveyo nyimba olima ngambe twekalakaase twokye ebintu by'abantu tukole kitegeera oba tawagira kibiina kino genda omukube atagira kintu kino genda zisi bwe ngenda okukola era ngenda sigala ku kigambo kyange sigenda kikyusa sigenda kivaako okwekalakaasa kubi nkiddamu omulundi omulala okwekalakaasa kubi nekalakaasa za njawulo waliwo yekalakaasa ng'avudde nayogera naga mwana mutukoze kino kiri very okay naye njogera ku muntu agenda okukera ku makya akwate ebipiira agenda abikume ku police station akwate ebipiira agenda abiteeke ku petrol station okitegeera be bantu benjogerako oli waddembe okwogera kyoyagala kuba ekigambo tekitta naye njogera ku muntu agenda okuvaayo alumye akole ekintu nga kigenda alumya bizinesi z'abantu abalala oba akole ekintu nga kigenda kujjawo ekintu kye bazimbidde emyaka kikijjawo mu ddakiika 2 kitegeera kati ensonga yange